Sign the civil. Webale Yesu. Webale Tata. Ekisa Mukama kyannema okutenda. Webale Yesu. Yaniriza ekisa kya Kristo. Yaniriza obulungi bwa Kristo. Yaniriza ekisa. Ekisa kya Mukama kyannema okutenda. Webale. Yaniriza ekisa ekinona buli wamu ne kikunona. Yaniriza ekisa. Webale. Webale gwatunona nanyini kisa osaanidde. Uli emmemme eyo ng'ogiteeka mu maaso ga Mukama olw'ekisa kye ekingi. Uli emmemme eyo ng'ojanjala owaali ng'ovuga taata ntuse ku Bible Empire. Olw'ekisa kyo ntuse ssebo. Olw'ekisa kye ekirungi kinnyambye yambye. Onkoze bulungi taata. Webale. Ekisa. Yaniriza ekisa. Yaniriza. Ulira. Webale ssebo. Yaniriza ekisa ky'omulungi Yesu. Yaniriza ekisa ekyo ky'otasobola kutenda n'omalayo. Yaniriza ekisa ekyo ekikunonye wonna mu bunyomero bwonna. Nagamba oli wange jangu komawo. Taata tweyanjula mikono gyo. Nanyini kisa tweyanjula oli kubanga oli mulungi esaanidde. Ayi kabaka tweyanjulawo nanyini kisa mukwano gwaffe asinga osaanidde otukoze bulungi tusinza tugulumiza olw'ekisa kyo olw'okwagala gwo gwagaba obukuumi gwatwagadde gwatuwembeze gwatukoze ebyekisa. Waliwo omukazi ajjukidde nti nina ekisa kya Kristo. Waliwo omusajja ategedde nti aliwo lwa kisa. Waliwo omukazi agambye nti taata ekisa kya Mukama kingi gyendi. Webale. Taata tusinza olw'ekisa. Ekisa. Mugambe. Yaniriza ekisa kyo mugambe ne taata olina ekisa kingi. Bwandaze Sande ogenda kundaga emyaka 12 oli mulungi. Mugambe ekisa. Waliwo ekisa ekiri naawe. Waliwo ekisa ekiri nange naawe. Yaniriza ekisa mu nnyumba yo. Mugambe kisebe ekisa kyo kirungi ky'amaanyi. Waliwo ekisa ekikunonye wonna. Mugambe kisebe ekisa kyo kingi. Ekisa kyo kirungi taata. Nkusinza nkugulumiza. Yaniriza ekisa kya Kristo Yesu mugambe taata ekisa kyo kingi. Waliwo ekisa wekikunonye mpulawo emmemme ng'omugamba ati ekisa kyo. Yaniriza ekisa. Yaniriza ekisa. Ekisa kya Kristo kigamba. Mama nti kyekisa. My sister, my brother. Olwaleero saba tweweeyo mu kisa kubanga atulaze ekisa. Webale ssebo. Yaniriza ekisa. Yaniriza. Wamma. Ekisa. Kyoyagala kisa. Waliwo ekisa kya Kristo. Kikunonye kinonye wonna. Ulira ng'ogulawo emmemme eri kisa. Nanyini kisa Yesu taata tusiimye. Tusanyuse. Tetwerabidde gy'otujje gy'otunonye gy'otusanze. Otulaze obulungi bwo, otulaze ekisa kyo. Okwagala kukumala, ekisa kyo kimala. Otwagadde Mukama wange. Tujja mu maaso go Mukama olw'ekisa kyo. Era ekisa kyo kye kituyambye. Ekisa kyo kye kitukuŋŋaanya buli lunaku. Ekisa kyo kimala. Ekisa kyo kikulembera. Ekisa kyo kijjanjaba. Ekisa kyo kigaba ebirungi. Ekisa kyo kigaba emyaka. Ekisa kyo kirokola. Ekisa kyo kiwanguza. Ekisa kyo kiragirira. Ekisa kyo kiwanguza. Webale Yesu. Waliwo ekisa mu kisa ekya Yesu.
kyewetaaga kyennaataaga mweno wiiki empya ekisa kye kimazaako omwaka ekisa kye kimazaako omwezi ekisa kye kimazaako olunaku mugambe ssebo neetaaga kisa nkoowola kisa webale wulira ekisa wetaaga kisa uli emmeme yo ng'eyita ekisa kya kristo kijjule wooli ekyo kisa kye kijjulaawo munnange ekikola by'oyagala kisa ekiwanguza abakazi n'abasajja kisa wabeho omukazi ayita ekisa olwaleero wabeho omusajja ayita ekisa kimukulembere mu wiiki eno kimukulembere okuyingira ogw'omwenda kimukulembera awo watasobola kwekulembera wulira yes kingi gyoli kingi gyendi kyoyagala era mwogenda okwebakira kyekigenda okubukeesa kisa yimba ekisa wulira ng'osaba kisa wulira ng'okoowola kisa ekikuyisiza mu makoona gonna ekikulinyisiza ennyonyi ekikuvugisiza emmotoka ekikuzaazizza abaana ekyakusomesa n'omala ekyakomyawo wakoma ekikuwadde by'olina ekisa weyanjula eri ekisa kingi gy'oli ekisa kya mukama kyannema okutenda weebale yesu ye bannanga akugjeewa okutuuka olwaleero webale waliwo ekisa ekikunonye wonna waliwo ekisa ekikumidde wooli sinza ekisa wulira ng'oyita ekisa akugjeewa akutuusizaawo lwaki tomwebaza lwaki tomusinza lwaki tomuyita nanyini kisa kitomugamba ekisa yanzijeyo waliwo ekisa wekikunonye mwanirize yanirize ekisa ekikunonye wekikunonye omanyi waliwo ekisa wekyakuvuba ng'obbira waliwo ekisa wekyakujja nga tokyesobola waliwo ekisa wekyakujja n'ogamba banange nange mbadde ngenda eyo ekisa kya katonda nekigamba gwe togenda waliwo ekisa wekyagamba gwe togenda mwana wange n'otagenda wabula waliwo ekisa naawe waliwo ekisa wekyantaasa bwekyakutaasa sinakindi wafuna akabenje n'owona naye abalala bagenda waliwo ekisa kyakujjawa lwaki toyita ekisa lwaki tewebaza ekisa lwaki tosinza ekisa kya yesu n'omukubira aleluya n'okuwa aleluya n'osinza aleluya n'otendereza aleluya n'ogamba bannange kisa waliwo ekisa ekinjogeza aleluya waliwo ekisa ekiŋŋambisa amiina waliwo ekisa kya kristo yesu waliwo ekisa ekindera waliwo ekisa ekinkulembedde waliwo ekisa ekiri nange waliwo omukwano gw'ekisa ogwo waliwo yesu ali nange mu lugendo luno waliwo yesu webale yesu webale taata webale webale yesu sinza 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 yesu sinza wotosinza wa mulala webakola batya wangi munnange olwaleero mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu olwaleero aleluya yekujjanjabe olwaleero aleluya ekusumulule olwaleero aleluya ekugulirewo ekkubo olwaleero aleluya ekulaga ekiddako webale wuli emmeme eyo nga yegatta ng'esuula byonna ebyensi ng'okuba aleluya wangi osaanidde yesu taata tusinza aleluya olwaleero kuba aleluya mukwano olwaleero aleluya tekuswaza lwaki tokuba aleluya sisita wange mukazi gwe lwaki tokuba aleluya eri kristo olwaye gikuba eyakatondawo lwaki tokuba aleluya gikuba wowoli yes
wamma mulokole kuba haleluya. Olwaleero Mukama yakikola kati ogikubira mu nnyumba yo, ogikubira ku mulembe, ku mulimo gwo. Ogwo gwe mulembe gwaleese. Kuba haleluya. Kuba haleluya. Ku mulimo, mu nnyumba yawo, weewali ekisa kye weetaaga. Kuba haleluya ya Yesu. Olwaleero kulya ng'emmeme ye kuba haleluya. Wulira ng'osiiza haleluya. Waliwo ekisa ekikutomera olw'okukola ekyo ky'okola. Mwana gwo kikole. Yes. Weebale taata. Wakika kuba haleluya. Wangi. Munange bw'okuba haleluya ng'eggulu liggulawo. Bw'okuba haleluya ng'eggulu likulaga ekiddako. Bwe kuba haleluya mwana wa maama. Wamma. Lwaki tokuba haleluya? Emme. Bibeerewo ebityo. Kuba haleluya. Ddamu haleluya. Imba haleluya. Wangi. Yes. Wangi. Ulira Yesu. Ekyo kyoli mukola eggulu likulaba. Era eggulu likwanukula. Wakika kuba haleluya. Wangi. Kuba haleluya Yesu akulaba. Wangi. Wangi. Kuba haleluya. Kuba haleluya gwasheyalinze. Gwasheyalinze njire no kuba haleluya. Wali osheyalinga ebitajjansa kati osheyalinga haleluya. Wamma sheyalinze God bless you. Weebale Yesu. Olwaleero sheyalinze haleluya. Mukama kuba haleluya nyingi nga zijja gy'oli. Yes. Olwaleero sheyalinze haleluya. Mukama mulungi. Mukama akuwe haleluya ezisinga obungi mu bulamu kubanga kati osheyalinga haleluya. Weebale Yesu. Osaanidde ku haleluya ssebo. Tukusinza. Bannange nabo oli mu kusinza Katonda. Bannange nabo oli mu kusinza Mukama. Ulira oli mu kusinza kabaka ba kabaka. Laba nannyini kisati gw'oli mu kutendereza. Lwaki tokuba haleluya ng'etuka gyali? Haleluya munnange eyisa ebizibu. Haleluya eyisa problems. Kyokka wulira. Haleluya eyisa ebizibu. Wangi. Okimanyi nti haleluya etuuka eri Katonda nannyini buyinza. Lwaki tokuba haleluya mukyala muliira? Haleluya eyitawo mu mbeera eyo n'etuuka ne bagamba bamalayika ne bagamba ani akubye haleluya nti gundi ne gundi we bakuba. Weebale Bible Empire Ministry. Taata tukuba haleluya gy'oli. Mwana wa Bible Empire kuba haleluya eri Yesu akulaba. Haleluya esinga tikati gy'oyagala mwana gwe. Bw'okuba haleluya gy'ali waliwo ebijja. Haleluya esinga sente z'onoonya kubanga eyitawo paka nannyini Katonda n'alaba haleluya n'agamba ani akubye haleluya. Kuba haleluya mukwano gwange. Haleluya eyitawo ku situation yo n'etuuka eri Katonda. Kuba haleluya. Omwana omukazi, omwana omulenzi kuba haleluya eri Kristo. Haleluya eyitawo paka eri Katondawo. Kuba haleluya akulaba. Kuba haleluya. Byaddala. Haleluya eyiseewo etuuse eri Katonda. Wabula bw'okubya haleluya Mukama agambye oyo akubya haleluya ayagala mbaga. Oyo akubya haleluya ayagala maka. Haleluya ekuloopi eri Katonda. Kuba haleluya. Lwaki tokuba haleluya? Mukyala mulira kuba haleluya. Haleluya etutte omutima gwe eri Katonda waayo. Mukazi gwe kuba haleluya eri mukuloopa. Musajja gwe kuba haleluya eri Katonda we eri mukuloopa. Eropa mmeme eyo kati ekiri ku mmeme. Kuba haleluya mu linnya erya Yesu mwana wa Katonda omulamu. Kuba haleluya. Haleluya eri mukuloopa eri Katonda nti ono yeetaaga ssente, ono yeetaaga bulamu, ono ayagala kujjanjabwa. Kuba saaza kugikuba. Kuba haleluya.
buli lwakuba aleluya waliwo enjawulo mulokole kuba aleluya mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu mukazi gwe tosobola kuba aleluya aleluya edduse paka wa Katonda olwaleero kuba aleluya mukazi gwe olwaleero wiikendi kuba aleluya musajja gwe kuba aleluya olwaleero tosobola kuba aleluya musajja gwe kuba aleluya mukazi gwe kuba aleluya omukkiriza wa Kristo kuba aleluya musajja gwe mukazi gwe olwaleero kuba aleluya eyise situation yo olwaleero kuba aleluya eyise situation mwoli etuuka weri above wangi lwaki tokuba aleluya wangi lwaki tokuba aleluya aleluya tenswaza kugikuba aleluya tenswaza kugikuba aleluya tonswaza kugikuba kitange nanyini ggulu tukusinza tuggulumiza bwe tukuba aleluya ejjawooli ku namulondo yo aleluya waliwo abakazi n'abasajja bali ku Bible Empire bakuba aleluya naye sema emitima gikoye emitima mirwadde kabaka tukkirize nga bwe tuzze nga tukuba aleluya kitange gwe omujjanjabi gwe omusaasizi nanyini kisa tukuba aleluya kubanga twesiga gwe kabaka tukuba aleluya si ssuubi naye gwe omutonzi w'eggulu n'ensi era ng'obweyamu waffe bulimu gwe ssebo kabaka jjangu okulembere eri emmeeme ezikooye eri emmeeme ezisobeddwa kabaka nga bakuba aleluya naye ng'olaba maaso ng'olaba mmeeme ng'olaba mikono emikalu ng'olaba mubiri omulwadde ssebo naye ng'omukazi agamba kankuba aleluya osanga naasumulwa olwaleero oba omusajja oyo ng'agamba osanga olwali n'ateebwa Katonda wange n'abalina ebikoligo bakuba aleluya kitange tunula mu mmeeme z'abakazi n'abasajja bakuba aleluya olwaleero osaasire nga bw'otasaasirangako ayi kabaka osaanidde tuze mu maaso go nga tukuba aleluya kitange omukono gwo gumala n'ekisa kyo kimala eri abakazi n'abasajja bakuba aleluya Katonda wange nkulabyeko ng'okola ebyekisa nkulabyeko ng'osaasira busaasizi abo abatasaasirwangako mukwano gwange Yesu yeggwe nannyini kisa yeggwe lubengo lwaffe olutwetisse nga lwogera bulamu gye tuli nga lwogera mirembe na buwanguzi gye tuli kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje ku Bible Empire by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu tuwe ekyo kye twetaaga olwaleero kye tuba tulya ssebo ekyo ekivaawo ku namulondo yo kabaka ssebo okola ebyekisa eri abakazi n'abasajja olwaleero mukama wange Yesu kitange tukuba aleluya nga tetugikubira kansala wansi nga tetugikubira MP wansi nga tetugikubira LC wa ku kyalo naye nga tugikubira oyo nannyini byonna omuyinza w'eggulu n'ensi oyo akeesa obudde n'abusibya yeggwe mukama atuusizza omukazi ono n'omusajja ono mu biro bino era mu kaseera kano ssebo tuyimusa emmeeme zaffe gy'oli nga tugamba wonna we tutakkiriza we tukoze obubisaasira kitange osimulule emmeeme zaffe okola ebyekisa mukwano gwange Yesu yeggwe Katonda yeggwe omutuukirivu waffe yeggwe omubazzi waffe yeggwe eyatulaba nti tusaanidde okufuga naawe taata tukomyewo otukomyewo ssebo tukomyewo kabaka nga twongera wiikendi empya gye twolekedde ssebo nga n'omwezi guno guggwako ogw'omunaana kitange tandika ku mukazi n'omusajja buli ekiganye mwezi guno kitange bubeere obujulizi mwezi ogw'omwenda ekibadde kikutta obulamu ekibadde kiremesezza obulamu ke bubeere obuwanguzi mu mwezi ogw'omwenda kabaka nannyini ggulu nannyini kisa tukwebaza otukoze bulungi mukwano gwange tukkirize tusaanire mu kubeerawo okwo kabaka olw'okukkiriza kwaffe okutono otulabisiza ebinene naye oyagala tusitule okukkiriza kunene gy'oli kubanga yeggwe awaniridde emmeeme zaffe okutuuka wano olwaleero nannyini kisa osaanidde mukwano gwaffe osaanidde tukusinza tugulumiza emirembe n'emirembe amiini yeggwe nantalemwa
Yegwe asobola byonna. Era ekigambo kye kigamba oba tuwulidde ennyimba nnyingi ng'ogamba nti buli tukkiriza okola ebikulu era okola ebyekisa. Yesu tukkiriza. Tukkiriza nti guguno omulundi oli naffe. Tukkiriza nti otukulembedde otutuusa awo ewali mekkere okubuuka. Tukusinza mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Tukkiriza mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Samunanga sola mwera olwaleero anoonya omukazi n'omusajja oyo. Wamma Yesu ekkulu liri mu kubuuza eri omukazi n'omusajja olwaleero tikola ki? Kola ki? Ayagala oyo ayagala mukazi akkiriza, ayagala musajja akkiriza. Sabusa munnanga kusobola nywera. Yes. Emmeme ya Kristo enoonya omukazi oyo akkiriza olwaleero kibeewo. Yes. Waki tokkiriza olwaleero? Mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu akulaba okukkiriza kw'olwaleero. Wabeewo omukazi agamba Yesu nti nzikiriza ssebo. Wabeewo omusajja agamba Yesu nzikiriza ssebo. Nzikiriza enkyukakyuka, nzikiriza okuwonyezebwa, nzikiriza obufumbo, nzikiriza obuwanguzi, kkiriza obuwanguzi. Wabeewo omukazi ayogera eri Kristo nti nzikiriza ssebo, nzikiriza kino kye njagala, nzikiriza okuwonyezebwa, nzikiriza obuwanguzi, nzikiriza obufumbo, nzikiriza obulamu, nzikiriza emirembe gya Katonda. Kkiriza. Lwaki tokkiriza Maria Tabala? Kkiriza Junior. Kkiriza. Mukama onyambangako. Wangi. Ti asobola Yesu asobola. Asobola Yesu asobola. Kiri nti Yesu akusobola. Yes. Akusobola Yesu akusobola. Okimanyi nti akusobola. Buli lwasinza emmeme wona. Lwaki tosinza? Asobola Yesu asobola. Katonda w'abalina omubiri tewali kimulema asobola. Wangi. Wangi. Oh, sobola Yesu sobola. Sobola Yesu sobola. Katonda w'abalina omubiri tewali kimulema asobola. Wangi. Kkiriza. Olwaleero kkiriza mukwano gwange. Akusobola. Sobola Yesu asobola. Asobola Yesu asobola. Katonda w'abalina omubiri tewali kimulema asobola. Sobola Yesu asobola. Waliwo asobola. Asobola. Asobola Yesu asobola. Katonda w'abalina omubiri tewali kimulema asobola. Waliwo asobola. Bigenda kukyuka kubanga asobola. Bigenda kuterera kubanga asobola.
bigenda kukyuka bigenda kuterera kubanga asobola. Yes, bigenda kukyuka kubanga asobola. Wagamba tonoba Julie Kabuye. Hey, banani nemulama ali mu kyaki n'omwami tusanyusa okubalabako bannakawempe mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Wangi? Yes. Bigenda kukyuka. Bigenda kukyuka. Bigenda kukyuka. Yes. Mugambe Yesu bigenda kukyuka taata. Bigenda kukyuka. Bigenda kukyuka mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Bigenda kukyuka. Aha. Bigenda kukyuka kyoyagala ogenda kifuna. Aha. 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 Bigenda kukyuka mu linnya erya Yesu mu linnya erya omulungi Yesu bigenda kukyuka. Webale taata. Ulira. Bigenda kukyuka. Agenda kusaasira. Wamakwata bigenda kukyuka. Bigenda kukyuka obulamu bwo bulitereera. Bigenda kukyuka ogenda kuwangula. Bigenda kukyuka ogenda kutuuka. Bigenda kukyuka omukono gwa Mukama weeguli. Bigenda kukyuka ogenda kulaba Katonda. Bigenda kukyuka kubanga mwesigwa. Bigenda kukyuka ogenda kuseka ku nsekeza olubeerera. Bigenda kukyuka ogenda kulaba Katonda. Yebazibwe Kristo akumaziza ku Sande nakutuusa mu kana akaseera ke. Bigenda kukyuka obulamu bwo bulitereera. Amanyi. Nina essanyu lingi okugamba. Mukama apanga. Bamuyita opanga. Woli olwaleero oyagala enjawulo. Si mukubo mwotambulira. Naye awo woli oyagala enjawulo. Woli olwaleero oyagala okulaba omukono gwa Mukama Katonda nga gubikoze. Woli olwaleero wanonya omuwala gwe bayita Faith muggwe. Awo woli olwaleero wayagala ositule okukkiriza. My sister, my brother, kino nkikubuulira oba muweereza wa Mukama kyali ku layini eno oba awulirize ekigambo kino. Mukama bamuyita opanga. Katonda ayagala omukazi alemerako n'omusajja alemerako nti Mukama kyusa wano. Tujje mu bupangisa wano. Njija mu bwasingo wano. Awo woli woyagala okulaba ekisa kya Katonda. Woyagala okulaba nga bikyuka. Nagamba bigenda kukyuka. Biki bigenda okukyuka? Olwaleero waliwo abakazi n'abasajja abafiiringa kyenfiiringa. Nti Mukama akyusiza timing kati omukisa agutuyira mu nnyumba. Omukono gwa Katonda gutuma ekigambo awo kubanga woyagala better change oba woyagala better tomorrow. Nga nawe olina byolabako nga byakyuka mu nnyumba yo mu bulamu bwo nga byakyuka. Waliwo Katonda wayagala abakazi n'abasajja boogere ng'osula ku mufaliso gukulumya omugongo. Nogamba Mukama kyusa wano. Togenda kijja eringa akima amazzi. Byakyuka amazzi twaganonanga ku luzzi byakyuka kati gali mu mayumba. Waliwo omukazi ategedde, waliwo omusajja ategedde. Mukama bw'agamba bigenda kukyuka bikyuka. Byakyuka. Amazzi twaganonanga ku nayikondo, twaganonanga ku luzzi, kati byakyuka gali mu nnyumba. Twagendanga ku gundi ku za nkoma, kati ziri mu nnyumba, tufulashinga mu nnyumba. Bigenda kukyuka.
bakazi mwe basajja mwali ku Bible Empire byakyuka luli wayingiranga mutoni n'ogamba eno mpya eno nkadde eno naatera okujjula. Yesu Kristo yeebazibwe eri omukazi ateeseteese olugendo lw'okukyuka eri omusajja ateeseteese olugendo lw'okukyuka ku lw'obulungi bwa Katonda. Katonda akulazeeko nti bikyuka. Sometimes tutuuka ekiseera n'olowooza nti Katonda tatukoledde naye nga yabikyusa azze abikyusa. Wano watuuse tosobola kulemererwa Katonda kabi omugamba nti bigenda kukyuka bikyuke. Ensi ye yali yatuyimirira mu makubo gaffe. Naye nga bigenda kukyuka bize bikyuka nga tubiraba nga bikyuka. Mukama mulungi alaga nga bikyuka. Netasaayo omwoyo naye nga bikyuse. Bigenda kukyuka Katonda mwesigwa. Bigenda kukyuka mwesigwa gye tuli. Agenda biteekawo kubanga atwagala. Bigenda kukyuka n'obulamu bugenda kukyuka kubanga tumwewadde. Byakyuka. Wangi Yesu Kristo yeebazibwe mulokole. Byakyuka. Mukyala Mulira yajja wano nga Jowani kati bamuyita Mama Maria Tavala. Bigenda kukyuka nnyabo ssebo. Yajja wano nga olubi atyo okukwatako nga n'essimu yange tagikwatako. Byakyuka. Kati njimulekera n'entambula. Waliwo ebigenda okukyuka olwaliro mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Weyajja wano yalinga mukesi nga lubi atyo okukwata ku byakyuka. Kati esaati yange agamba ani akutte ku ngoye zange nuga yajambala. Byakyuka kati esaati zange zize. Bigenda kukyuka ani akutte ku ngoye zange. Waliwo Katonda wagenda okukyusa ebibyo olwaleero mu linnya erya Yesu. Waliwo akyusa ebiro n'ebiseera. Kati sikyamubuuza lwaki okutte ku simu yange. Ate naye tambuuza lwaki njikutteko. Ne bwe njagala ogenda naye ngenda naye. Bwe banankubira onoobagamba ononkubira kwenu. Onoobuli yankubidde. Yesu Kristo yeebazibwe. Waliwo omukazi agenda okukyusibwa ebyo kubanga okyali mu kisa kya Katonda. Oli mu bulungi bwa Katonda bigenda kukyuka. Bigenda kukyuka. Weesuneko n'engoma ze kibeera kubanga weeweeriyo eri Katonda. Bigenda kukyuka. Obulamu bwo bugenda kutereera. Waliwo pulogulaamu negundi ne gurupu muziraba omuwanguzi tawanika. Nsanyukira nnyo abantu abo. Sometimes mbawuliriza nga akasajja bwe kankuba akasajja bakayita tulo. N'owuliriza omukazi byayiseemu omusajja byayiseemu. N'ogamba Mukama okyusa ebiro. Tulemere Katonda. Omuwanguzi tawanika. Nina kyembadde sharinga ne mukyala Mulira n'omuntu omulala. Omulaba yali yatusooka mu maaso kankubuulire. Nga bagamba kangereze ku Bible Empire Ministries because I know. Nga bagamba omukazi oyo singa awaguza najja ku Bible Empire agenda kuwangula. Oba omusajja oyo basaba Katonda mu mazima. Bw'anaatuuka ku Bible Empire ajja kuwangula. Waliwo ensi wetuzibidde ekkubo nga bagamba bw'anaatuuka ewa gundi oyo omanyi omusajja oli ayagala nnyo abavubuka bwe bati. Ayagala nnyo omusajja omuntu ng'aweereza Katonda. Bw'anaatuukayo agenda tutwalako ekitiibwa kye. Waliwo amakubo g'obadde oyitamu nga ebibyo byakukisibwa. Yesu Kristo yeebazibwe. Ensi ya Mukama Katonda eno gy'olaba oyina w'obadde okukisibwa. Nebigenda kukyuka olwaleero. Nina essanyu okutegeeza nti bigenda kukyuka my brother, my sister.
Katonda omulungi akyusa oli naye. Katonda akyusa ebiro waali. Waliwo abantu abadde bakulaba ne bagamba naye gundi oyo bw'anaafuna contract yaawo okusiba kamera zaawo. N'asiba kamera zaawo. Agenda kukwatagana n'omusajja oyo alina apartment 15 oba 2 agenda tugaggawalako. Olwaleero bigenda kukyuka. Tebagenda kutegeera bw'ogenze ew'omukagga oyo mwamiitinga mutya. Katonda alabe business card yo agambe jangu mu office nga togenda kufuna kuyita mu sadi party naye ng'ogenda kutuukayo obutuusi. Katonda omwesigwa abikyuse akutuuse ku oyo gw'oyagala mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Bigenda kukyuka. Yesu Kristo yeebazibwe omulokole. Akkiriza nti buzibe nti Katonda yabuzibiza yeebazibwe. Akkiriza nti buzibye Yesu Kristo yeebazibwe. Waliwo omulagirizi omukulu, waliwo atuusa. Bigenda kukyuka. Waliwo akyusa ebiro bigenda kukyuka. Ogenda kuyita mu kkubo eddungi. Wogenda okusinkanira bulijjo gw'onoonya. Bigenda kukyuka. Waliwo ogenda okuyita nga wogenda okutuuka ogenda kulaba Katonda. Bigenda kukyuka. Akyusa ebiro. Tewali yayingiddeko mu wiiki mpya. Naye tumugamba nti ssebo kyusa ebigere byaffe. Otulage ebyekisa ebiri mu bigere byaffe. Kyusa ebigere byaffe. Taata otulage amaaso ag'ekisa agali mu kkubo lyaffe. Bigenda kukyuka. Omanyi lwaki bigenda kukyusa? Ensi eno waliwo abantu abagamba omukazi oyo singa n'ategeera amaanyi agali mu Bayibuli n'abeera nayo. Mugezi asiriikirira amanyi okusoma ebitabo awa ekitabo obudde. Amiina. Olaba asoma bunnovo bu dictionary bigenda kukyuka. Bw'anaakwata Bayibuli eno agenda kusoma agenda kufunamu ebigambo ebirungi agenda kuyiga okusaba. Olaba asaba talina Bayibuli naye wanaafuna Bayibuli. Waliwo ensi egamba naawe tosoma Bayibuli noonyeyo ku ssimu. Funa Bayibuli nga kitabo bigenda kukyuka. Obulamu bwo bugenda kutereerwa olwa Bayibuli. Aleluya. Tuzzeewo we twasomye eggulo. Bigenda kukyuka. Zabuli 119 olunyiri lwa 19. Njagala nkubuulire omwoyo kyatadde ku mmeeme yange. Katonda akikuwe kikukkuse nange kinzikuse mu linnya erya Yesu. Nze ndi mutambuze mu nsi tonkisabye walagira. You and me tuli batambuze mu nsi. Waliwo ensi weewugula ekkubo lyo. Naye ng'ekkubo lyo lyabadde lya kumpi ne baliyisa ewala. Aleluya. Ekkubo lyo nga lya kumpi ne likwata wala. Aleluya. Yesu Kristo yeebazibwe. Ensi yali akwata ekkubo lyo ne lizza ewala. Nenga munnange lya kumpi mu Yesu. Mukama waffe yeebazibwe. Bigenda kukyuka. Zabuli 119 olunyiri lwa 19. Nze ndi mutambuze mu nsi tonkisabye walagira ssebo. Munnanga abantu bakumanyi nti olina omukisa. Abantu bakumanyi nti oli mwala kaalaala. Kyova olaba olwanyisibwa. Baawanyisa amakubo go. Ne kati bigenda kukyuka. Baawanyisa amakubo go. Baakulagirya lyewala. Naye nga ekkubo lya Yesu liri kumpi. Bigenda kukyuka olwaleero. Ogenda kulaba ekkubo ly'okwata. Yesu Kristo yeebazibwe mulokole. Abakazi n'abasajja tukutte amakubo mangi ag'ewala. Naye ng'ekkubo erikutuusa liri kumpi mukwano. Nze kubona amazima n'obulamu. Ye Yesu Kristo bw'agamba. Tewali ajja eri kitange mpozi ng'ayise mu nze. Ffe tuyise mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Kubanga mu nsi tuli batambuze. Totukisabye walagira taata tubaako. Mukwano gwange kankubuulyeko kino. Nyumya emboozi
mukyala muli analowooza zisesa tezisesa. Waliwo abakazi n'abasajja tugenza okutuusa ku buwanguzi bwaffe ng'obukongovule bukube. Oba in terms of relationship tugenza okutuuka nga weetooloola naye nga walina ekintu ng'okiraba si kikyo era kyamala ne kigaana n'okoowa mu mmeeme eyo n'ogendera ku luno olugero nti omuwanguzi tawanika n'otawanika. Mukama n'akutuusa mu linnya lya Yesu mwana wa Katonda omulamu. Mukazi gwe atawanise, musajja gwe atawanise, ng'okyali mu mulamu bw'ensi eno ng'otunulanga era ng'ossa, Katonda akulagirire ekkubo erigenda okubaamu ebyo by'ataakukise kubanga bibyo mu linnya lya Yesu. Yabitondera gwe, yabitondera nze. Katonda omulungi omwesigwa abikulage mu linnya lya Yesu. Olwaleero mukwano gwange ali ku Bible Empire. Even me tewali atuukiridde. Naye ekituleeta buli lunaku tutuukirire eri Mukama Katonda atwolese obwenyi bwe. Buli lwolemera Katonda akwolese obwenyi bwe tokoowa olwaleero, ddamu amaanyi go mu mwoyo. Because you don't know your tomorrow. Tokoowa. Kubanga bw'okoowola gewa, ofuluma oddewa, ogwe mu nnyanja yiyo yakojjaawo, olinye muti gugwo. Bw'okoowa Katonda oddewa. Omuwanguzi tawanika. Tawanika paka nga atuuse. Lemera ku Katonda gwo. Tonkisabye walagira kumbaako ssebo. Nze Katonda teyankisa. Nali bampita mbirizi mbiri mugogge. Kati nina kutama. Yesu Kristo yeebazibwe. Bw'obanga ossa ng'ondaba ng'owulira ndabye olwaleero emisinde giri mu ttokyo egy'abalema ne bakiggala oba n'abatalaba, ng'omusajja okubuuka oba mukazi okubuuka munaaso alina sensi emulaga nti awo ono waayise kati woolina okusinziira okubuuka. Nga bwe bamulaba ng'ajja ng'adduka talaba ng'onayitawo bw'ati abali ku DSTV mu birabi. Kati gwandaba gwawulira gwayogera towanika mu linnya lya Yesu. Eyakuwa okwogera ogenda tandika okwogera obugagga, ogenda kutandika okwogera obufumbo obutukuvu, ogenda kulaba ku bufumbo, ogenda kulaba ku mawulire amawulungi gage gagwa mu matugo, ogenda kuwulira ku ssimu abaana bataddeyo $4,000,000 ate bano badde bakafuna wa 3 kati zo tuziteeka ku akawunti. Waliwo byogenda okuwulira kubanga Mukama akulonze. Katonda yakuwa ekirabo. Olaba olina amagulu okwata oyogera owulira lwaki towulira ekiva eri eggulu. Waliwo gwe bakolera sayini naye gwe batakolera sayini ogenda kuzaala abalongo. Gwali ku Bible Empire yange ompulira ogenda kufuna ekyo ekiri mu Katonda ddala kikkirize kikubeere. Bigenda kukyuka akyusa ebiro ebyo byolaba ng'ebiganye. Omusajja alinga oli mu relationship naye oyinza okulowooza olina kabwa mugundi mukakutiya okateeka kuno ne kagira n'okateeka wansi n'ogamba akawa kano n'akatuusa ntya. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu akawa ogenda katuusa ewaka kubanga Mukama waffe mwesigwa ayagala obwesigwa bwe yakuwa mu bulamu bw'ensi eno obukwata omukkirize. Tokkiriza bwange kkiriza yakutonda. Yes, Lord. Tokkiriza bwange kkiriza yakutonda. Nze ndi muzindaalo ayisaamu kyayagala. Hallelujah. Nze ndi muzindaalo gwe. Wulira eggulu kye ligamba. Namukwano gwange gwe ŋŋambye naye Mukama akubeera omukisa sigenda kwogera. Aŋŋambye mugambye gwe tolondanga ku ssente nti nedda balonda zange. Katonda omulungi omwesigwa
ezizo ze babadde balonda zikoma leero. Hallelujah. Okoze statement eggulu ligiwulidde. Amina. Ne mugamba nti nze nalondako ssente nnyingi. Mbunze tebalonda. Katonda omulungi omwesigwa mu saaviisi eno wakati. Omukazi ono omumanyi. Muteeka mu mikono gyo ssebo. Katonda agambye nti balonda zize. Kale bwe baba balonda zize mwe overflow ya ssente. Musumululire amawanika musonde ennyo ez'ensi. Katonda wange omuwa omukisa. Balonde naye nga taggwebwako ssente. Balonde ekikompe kye nga kijjudde. Balonde mu linnya erya Yesu Omwana Katonda omulamu. Balonde. Ngoga balonde. Mukazi gwe, musajja gwe Katonda akuwe ssente nga balonda. Yesu Kristo yeebazibwe. Balonde. Takukisa. Yakugamba osule balonde, yakugamba ogabe. Takukisa bye yalagira kubaako balonde. Ate statement nungi. Yesu Kristo yeebazibwe. Hallelujah. Nyumiza emboozi eno gye mbadde munyumiza ne mukyala muliira. Ne magana nagenda kusula booti ng'amanyi Kampala, bw'atamanyi Kampala eno emboozi ekusubye. Nagenda kusula booti okulya ekigere oba enkoko ya supu nesanga nga teriiwo. Ne ntiba mpola. Ne ngamba kaŋŋende ku De Winton. Osanga nasangayo ekyokulya ekirungi. Katonda yamalawo ebyokulya ku slow boat. Nonde ebbaasa y'akasente. Kudiremu. Katonda yamalayo. Nyumya nani wano? Nyumya ne Jiwani ne Bawe. Hallelujah. Nyumya ne Mutesi. Nyumya ne Gift. Nyumya ne Kisaje. Nyumya ne Katusabe. Kanyumya ne Julie. Katonda nasanga bamazeewo ebyokulya nsobola okusisinkana kye neetaaga mu maaso. Yesu Kristo yeebazibwe. Katonda akyuse ekkubo lyo obeeko ky'osanga nga kikyo olwaleero mu linnya erya Yesu Omwana Katonda omulamu. Nze amaaso gange galaba waliwo abaali bayitawo abalala mwebale kumalawo nkoko. Webale kumalawo bigere nsobole okusanga ekyange mu kkubo mu linnya erya Yesu. Hallelujah. Amen. Yes, Lord. Ekibadde kyaggalira ebibyo. Wulira Yesu ekiro kya leero kyagamba eri abakazi n'abasajja. Katonda akutambuze mu kkubo mwogenda okusanga ebibyo mu linnya erya Yesu Omwana Katonda omulamu. Katonda akutambuze mu supermarket oli agambe hello. Oli akuyita agambe hello. Waliwo omwana wange agambye naye Yesu olwaleero nkoledde ebikulu. Taata olwaleero onzibudde amaaso ag'omwoyo. Oli agambye amaze emyaka n'emyaka nga tawulira kamukina mu badduke bombi. Yesu Kristo yeebazibwe. Waliwo abadde ali mu kutambula evening walk musisi sijja kwogera. Oli namugamba Can you move together? Katonda wabeewo gwawe ekigambo ekyo. Can you move together? Ora abaseketere boyandaraba. Wabeewo gwawe ekigambo ekyo. Can you move together? Amen. Amen. Hallelujah. Naye Yesu nkoledde akawungeezi. Hallelujah. Katonda akusisinkanye ekikyo kyagamba. Tonkisa bye walagira kumbaako. Tonkisa. Gwaweddemu essuubi osange Can you move together? Abakazi bajja gamba I can't believe it but we move. Yesu Kristo yeebazibwe mukwano gwange. Waliwo omukazi agenda kyogerawo I can't believe it. Waliwo omusajja agenda kyogera I can't believe it but I'm moving with somebody. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. I'm moving with somebody. Ngememe yetikotu nnyo. Gogamba yes. Where are you sitting? I'm staying in front. Waliwo abakazi abagenda okwongerayo gye
basula naye ng'agamba I'm moving with somebody naye nga newayise I'm moving with somebody mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Katonda akuleetera ekikyo otambule nakyo. Katonda akuleetera ekyo ky'oyagala. Katonda ajjewo ennaku. Katonda ajjewo ekyakwata. Katonda asumulule ebigere. Katonda asumulule abakazi n'abasajja batambulye ekyo ng'agamba ntambula ne Yesu nga sitya mulabe ora abaseketere buyandalo. Katonda akutambuze n'omusajja omuwanvu. Katonda akutambuze n'ekikyo. Katonda akutambuze n'omukisa omuwanvu. Katonda akutambuze n'obulamu obulamu. Katonda akutambuze n'obuwanguzi obupya mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Katonda akutambuze n'ekisa kye. Ora abaseketere buyandalaya. Waliwo ekisa kitambula n'omukazi. Waliwo ekisa kitambula n'omusajja. Taata tonkisa bye walakira. Oyinza okuba nga woli okaaba naye wafulumako ebweru. Oli singo ki ekikusibyawo ennyumba? Alo? Oli singo ki ekikusibyawo ennyumba ofumbira mwani? Tulatulako nnyo ebweru. Oli singo ki ekikusibyawo ennyumba? Tulatula nnyo ebweru. Ofumbira yani? Banga alagirira. Ayo Mwoyo Mutukuvu yingiza wano omusajja, yingiza wano omukazi, ssebo nkoye nina gwe njagala okufumbirwa, yingiza wano taata oyo yennyini gwaŋŋamba ssebo kulunjogera naawe, yingiza wano mbeeko gwe njogera naye, mbeeko gwe nnyumya naye, mbeeko gwe nsalira fruits. Oli singa ozuuka mukaaga. Alo? Yesu Kristo yeebazibwe. Ekisa kya Katonda kikulaga nti mwesigwa. I can't believe it. Musumba bati musumba. Yes, I know. Muguru eyo waliyo Katonda. Yes, Lord. Oyo ayagala ekyo ky'ogenda okutambula nakyo akirina. Ensi wawulaba ng'ekumazeemu amaanyi. Mukama agamba nze nkwata ku mukono ne nkutambuza n'ow'ensonga. Mwana wange ddamu essuubi waggulu eyo waliyo Katonda. Ddamu essuubi. Ogenda kutuuka ebirongo gamba I can't believe it but it's me. I'm not dreaming. Katonda akutuuse mu biro nga tudreaminga naye ng'osula bulungi. Katonda bw'aba agaba takulaganga okuŋŋanya seminti ng'okuŋŋanya omusenyu. Katonda agenda kulaga mbaga. Katonda agenda kulaga amaka amalungi. Katonda agenda kulaga buwanguzi. Katonda agenda kulaga ekyo ate ogenda kibeera mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu. Katonda akulaga nnyumba ewedde. Mugambe tonkisa bye walagira. Tonkisa. Katonda akubikula amaaso buli lunaku akulaga abaana ogenda bazaala. Mugambe takulaga takubikisa. Wangi Yesu Kristo yeebazibwe mulokole. Atenderezebwe kabaka bakabaka oyo atakisa. Agenda kulaga wali ng'osamba kadaali. Ndayira Katonda omulamu tagenda kukisa kadaali, tagenda kukisa kirungi, tagenda kukisa ekyo. Waliwo ekisa kya Katonda, waliwo obulungi bwa Katonda akulaze nti amaaso gange gali ku ggwe. My eyes on you, my dear. Eise kujerega, eise kufunza, naye omuwanguzi tawanika. Mulokole, omuwanguzi tawanika. Eyesiga Kristo alemerako. Eyesiga Kristo afuuka ng'ono omukazi eyatotobana. N'agamba ssebo ne bamubuuza tamidde n'agamba nedda sitamidde. Nze sitamidde. Nze sitamidde. Naye njagala Katonda ono agaba obujulizi, agaba abaana b'ensonga. Leero gwe nziza okaabirira, leero gwe ntamidde, y'ono gwe njagala akyusa ebiro n'ebiseera. Nkooye okusekererwa nze Kaana, nze nkooye okusekererwa nze Joani, nze Patrick nkooye ebizibu, nze Patrick nkooye ayi kabaka nkooye njagala gwe. Sekulabe ng'ototobanye. Amen. Naye nga mukwano gwa Katonda. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yoyo. Yes, Lord. Alaba abakazi n'abasajja. Ng'ojja ekikere. N'ogamba kino ekikere kikyo. Kyakubiri kikyo.
Yesu ntambula naawe ku luno. Yes, Lord. Tonkisa bye walagira nzize. Tonkisa. Tonkisa bye walagira kumbaako. Tonkisa. Mwana gwe. Mukazi gwe. Tonkisa bye walagira kumbaako. Ense kisiza. Ense mpesewese. Naye nkomyewo tonkisa. Ndi mutambuze mu nsi. Emyaka gye ntambulira mu ssebo gizaala. Emyaka gye ntambulira gisula mu nnyumba yaayo. Emyaka gye ntambulira mu gifumbirwa mbaga. Emyaka gye ndimu gigaggawala. Emyaka gye ndimu gikuweereza mu mazima. Mukama tonkisa. Waliwo abakazi 3 2 n'abasajja 4 abategedde ekigambo kya Mukama olwaleero ku Sande eno. Tonkisa. Gwe n'otambula ng'okisiddwa ng'oli wansi wa kukisibwa. Loja n'agenda. Zalwango n'agenda. Kasendwa n'atema. Fred ne yeeyongerayo. Namiryango n'agenda. Ate oba Namiryango n'atema. Nanfuka n'akkirira. Senfuka n'ayambuka. Noga naye Mukama ati ki? Why me? Why me? Why me? Why? Why me? Tata tonkisa. Ne bajja ng'oyinza ogamba oli zebula crossing waliwo ebisolo ebisalirawo kati by'abantu. Waliwo abasajja abakooye okubeera ennume. Nkyogera nnyo kankyogera empola. Waliwo abasajja abakooye okubeera ennume. Ng'oyinza ogamba awakisa kyalo. Waliwo abakazi abakooye nga yakoowa. Aleluya gy'okubye nga service etandika ekulopya eri Katonda. Aleluya eropya abakazi n'abasajja olwaleero nkulayirira. Aleluya gy'okubye eri Katonda eyanjudde emmeeme eyo maaso ga Mukama Katonda wo. Yesu Kristo yeebazibwe. Nsanyukira omukazi n'omusajja asharinga Bible Empire. Nsanyukira omukazi oyo asharinga ekigambo kya Katonda. Waliwo omukazi asobeddwa, waliwo omusajja asobeddwa naye nga gwe kisumuluzo ekiggulira abalala. Katonda akwesigisizza kisumuluzo y'ensonga yakuleeta mu bwesigwa. Olwaleero ky'oyagala okubajja emyaka gy'oli. Kiddemu. Ky'oyagala okubajja emyaka gy'olina osobola okutandika n'ogera kamu, 2, 3, 4, 5. Nti omukazi abakazi beetikka nti kiki ayiyewo 5 gy'emyaka gy'olimu. Ye bannange ebbaawe yaani yoyo omusajja avuga emmotoka ennungi etera okupaakinga awo. Kikusabira kikubeeko ekiro kya leero. Kikusabira kikubeeko ekiro kya leero. Katonda omulungi omwesigwa yatakisa kubanga oli mutambuze mu nsi. Takisa abaana bali mu ndaayo kuvaayo. Abaana abo baveeyo mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu. Katonda omulungi omwesigwa takisa lugendo lwo obuwanguzi bwo. My brother, my sister, oli mutambuze mu nsi. Nebingi ebitukisiddwa. Haleluya. Bingi ebitukisiddwa. Obutalaba ekyo kye tulina kubeera. Wali si wasaanidde okuba. Naye mbadde njagala oyongera akalimba kano kayimba ennyo. Omuwanguzi tawanika. Essaala z'abakkiriza ba Kristo zikyuka bwe ziti. Musumba sisuula zange zibalonda. Ng'essaala ekyuka. Kitange sumulula amawanika go. Abazironda Mukama abakola bulungi. Sumulula amawanika go taata. Sigenda kulondebwako bulondebwa. Naye kati ngenda gaba lwa kisaakyo. Taata sumulula amawanika go.
waliwo omukazi aggulirwawo ekiro kyaleero, waliwo omusajja aggulirwawo ekiro kyaleero, eggulu likuggulirawo naye nga n'essuubi tolina. Kiddemu ekyo. Waliwo omukazi aggulirwawo ekiro kyaleero naye nga n'essuubi tolina. Omusajja yali mulema, tasobola kwesuula mu nnyanja. Yesu bwe yajja yali teyeetaaga ggwayo, yali yeetaagayo ekigambo nti situla ekitanda otambule. Kye kigambo kya leero mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Waliwo abakazi, eno esaala akanzisabe Mukama ogindetedde. Waliwo abakazi ng'ekigaanya okufumbirwa nga kyakuyingira mu luuto nga baakikuwa bubi. Webala Omwoyo Omutukuvu ssebo. Nga kyakulamu ggwe mu linnya erya Yesu era mu mafuta gano nga nkutte ku lubuto lwange. N'omusajja oyo alemeddwa okukulaakulana, n'omukazi oyo alemeddwa okukulaakulana. Katonda wange nannyini buyinza nannyini kisa nga nkutte ku lubuto luno. Katonda wange kye baaliisa omukazi n'omusajja nga kyaggalira enkulaakulana ye, nga kyaggalira amaka, nga kyaggalira ezzadde okuva mu ye. Katonda wange omwesigwa nannyini kisa, yeggwe nannyini kisa, yeggwe Katonda. Toyogerangako nga tookole, toyogerangako nga tewaliwo gwe kibadde, nga kirina gwe kibadde kirya. Mukwano gwange, omukazi oyo, omusajja oyo kaafulume ekibadde ekyakwata, ng'oli yakimukweka munda, nga ne bwakyenonyako ne bwakinaaba tekivaayo, naye nga kiri munda ye, nga bagamba obwavu bwabo buli mu musaayi. Buli ekibadde mu musaayi mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Buli ekibadde mu musaayi mukazi gwe nti abeewammwe tebafumbirwa, abeewammwe tebazaala musajja gwe. Ekibadde mu musaayi nga bagamba nti obwavu bwabo buli mu musaayi, okufa kwabo kuli mu musaayi, bafa bato, nti okubonaabona kwabo kwa musaayi. Ng'oli yakola ndagaano ya musaayi n'agibaliisa n'agibanywesa. Katonda omulungi omwesigwa nannyini kisa, nga waliwo ekigambo ekibadde kyogererwa ku bamutesi, nga waliwo ekigambo ekibadde kyogererwa ku basajja n'abakazi, nga waliwo ekigambo kibadde boogerera ku basemmambo, nga waliwo ekigambo kibadde boogerera ku bamuliira, nga waliwo ekigambo kibadde boogerera ku bagifuti, nga waliwo ekigambo kibadde boogera nti ekyo kiri mu musaayi gwabwe tekiba. Katonda omulungi omwesigwa, taata buli mukazi oyo ng'afuluma, Katonda omwesigwa kaafuluma ekyo ekibadde kyakwata endaye. Omusajja oyo ng'afuluma kaafuluma ekyo ekibadde kyakwata amagenda ge n'amadda nga kyamuyingira munda. Katonda wange sumulula abakazi n'abasajja, Katonda wange sumulula abakazi n'abasajja, Katonda wange sumulula abakazi n'abasajja, Katonda wange sumulula abakazi n'abasajja. Ng'oli yakuliisa obwavu, ng'oli yakuliisa okulemererwa, ng'oli yakuliisa okusoberwa, Katonda wolwayita kukisiza amaaso ge, Katonda wolwayita kukisiza ekyo, Katonda wolwayita kukisiza ekyo. Musajja gw'osabye, mukazi gw'osabye, naye ng'oli kye yakwagamba tekijja kumuvaamu, kubanga yakirya, kubanga yakirya, kubanga yakinywa. Olwaleero mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, nteggulula amaanyi ga Katonda, amaanyi gajje mu ndaayo. Katonda waakuggyemu endwadde, Katonda waakuggyemu ebizibu, Katonda waakuggyemu endagaano eyo eyakwatira mu kifo ekimu, eyo eyakwata nga tebikubaako, osabye osibye tebikubaako, naye ku guno omulundi eddoboozi lya Katonda liiryo liyita, eddoboozi lya Katonda liiryo liyita, eddoboozi lya Katonda liiryo liyita. Amaanyi ga Katonda gaago gabuna abakazi n'abasajja ssebo abali mu kusaba ssebo, abakazi n'abasajja ssebo abali mu saaviisi eno ssebo, babunye ekisa kyo Mukama, babunye amaanyi go ssebo agasigukulula Mukama, bye baabaliisa bye baabanywesa
ebyaziba amakubo gaabwe ebyabakisa amakubo gaabwe ag'obuwanguzi ayi kabaka ssebo nanyini buyinza asaanidde nanyini katonda omwesigwa taata sumulula amaanyi g'amangi gagwire buli mukazi gagwire buli musajja mu linnya lya yesu omwana katonda omulamu taata sumulula enda z'abakazi enda z'abasajja okuva ku bika byabwe mu linnya lya yesu omwana katonda omulamu nga bagamba nti eyo famire yamuliira eyo famire ya jemusi mu linnya lya yesu omwana katonda omulamu kino tekiri gibaako olwaleero mu linnya lya yesu amaanyi ga katonda agaga amangi mukazi gwayogera toyogera bwogezi waliwo amaanyi ga katonda gakuyingira munda waliwo amaanyi ga katonda gakuyingira munda waliwo amaanyi ga katonda gasumulula endaayo waliwo amaanyi ga katonda gasumulula endaayo omusajja mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu kubanga agamba mu kigambo kye tuli batambuze mu nsi totukisa bye walagira kabaka ssebo ekigambo kino mukama tokikisa mukazi tokikisa musajja ekiro kyaleero buli ndagaano ebadde yamukwata buli ndagaano ebadde yamwambala ng'oli yagimuliisa oli yagimunywesa yaziba amakubo ge yaziba obuwanguzi bwe yaziba amagenda ge n'amadda ayi kabaka ssebo nanyini kisa waliwo ebibadde byasiba naye nga mukama twabinywa twabirya nga twali endagaano ayi kabaka olwaleero mukama mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu mpita omuliro gwo ogwokya ogukutula endagaano ezaalisibwa abakazi n'abasajja ekiro kyaleero katonda wange nanyini ggulu nanyini buyinza osumulule amaanyi go mangi gajje omuliro gwogwokya leero gwokya enda yaffe nga gakutula byonna ebibadde birwezinga byonna bye bayita bikyewaŋŋamya ebibadde byatwewaŋŋamya munda nga byatusiba mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu nga waliwo eyakuwa ekyokulya eyakuwa ekyokunywa mu linnya lya yesu naye ng'akuwadde endagaano ng'akubbako omukisa ng'atwala bibyo olwaleero omuliro gwa katonda guyite mundayo gukusimululeko endagaano eyo mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu haleluya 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 yesu kristo yebaziwe haleluya eno wiiki y'amaanyi buli ekibadde kyakkisibwa kumanyi waliwo abantu bakubulyako ebigambo bibiri mukwano gwange nina essanyu okubuulira abantu bangi gyokuŋŋaanidde oba gyokuŋŋaanira munnange mukama katonda abawa mesegi yo naye tebagikuwa kiddemu ekyo abantu bangi gye tuze tukuŋŋaanira nga baatulaba dda nti tuli babuweereza ba kristo mu maaso eyo oli abatandika okyogera bwoti n'akigaanira olwaleero buli yagaanira mesegi yo katonda agiwe ggwe buli omu yagaanira mesegi yo katonda agiwe ggwe kikuddiremu waliwo abantu katonda be yalaba n'agezesa n'abawa mesegi yo oli n'atatuusa mesegi yo oludde mu mbeera waliwo gwe bawa mesegi yo n'agaano gituusa katonda lwaki akyusa n'agamba nti kulembera akuwa mesegi ye gyoba okulembedde kubanga amanyi yesu kristo yebazibwe mulokole atenderezebwe nanyini kisa amiina yesu kristo yebazibwe atenderezebwe nanyini kisa ensi eno gyolaba mukama katonda ayogera buli lunaku yesu kristo yebazibwe mukwano gwange tuli mu biro nga buli ekibadde kyakukisibwa ogenda kiraba ku bulamu bwo yesu kristo yebazibwe ali ku bayiba empaya oli ogenda kutandika okwogera naye n'akujajinga ensi etujajinze ninga katonda mwesigwa asumulula ensi etubyeko ebyaffe kiddemu ekyo ensi etubyeko ebyaffe ensi ewesa amakubo gaffe tuli batambuze mu nsi
tuli batambuze mu nsi naye totukisa tonkisa bye walagira kumbaako waliwo Mukama Katonda bye yalagira okubaako awo buli naye waliwo gwe baatuma akize mukwano gwange bakwanako ku ssomero baakutumiranga obulenzi naye message gye baakutumira oli yatuuka n'ayogera bibye oba n'atakubulya message gye bakuwadde n'akubulyamu ebirala oli wano ku Bible Empire nga baakutetenkanyanga ku ssomero. Waliwo omuntu eyakweka message yo nefuuka eyiye. Ekitegedde? Waliwo omuntu eyakweka erinnya lye wali ogenda okufuna eriryo oli yalitwala nkiddemu. Florence waliwo omukazi oba omusajja eyategera obuwanguzi bwo ne bufuuka obubwe. Waliwo eyayimirira mu kkubo ng'alaba owangula n'akyusa ekkubo lyo. Waliwo eyakwogerako ebigambo ebibi nga waliwo akwogeddeko ebirungi n'agamba nedda etasobola naawe tomuwa mulimu. Yesu Kristo yeebazibwe. Waliwo eyakutumira n'agamba genda onoonye gundi afuna omulimu agenda afuna miliyoni ezi n'agamba ako kannabwami tajja kufunayo wano. Waliwo eyakyusa ekkubo lyo naye wali oyitaayita omusajja n'agamba nga nakunoonya nakutumira n'egundi oba omukazi. Waliwo abantu ababadde bakyusa amakubo go ate Mukama mwesigwa. Waliwo abantu abazze nga bafuna message yo naye nga tebagikubuulira. Abakazi n'abasajja kambabuulire mu nsi eno waliyo Katonda. Naye waliwo abadde afuna message yo nga tali mulambulukufu gy'oli ng'akulinako akasajja. Waliwo abantu abafuna message n'agamba Mukama ebadde eyo mu linnya lya Yesu kye kino nkiwaddeyo. N'awaayo n'ekiweebwayo naye nga Mukama yamulagiridde n'amugamba ekyo kyagundi genda ogambe gundi bw'ati akole bw'ati. Yesu Kristo yeebazibwe mulokole. Waliwo abatubyeko ebyaffe abaawanyisa amakubo gaffe mulokole. Buli lw'okkiririza ewantu Katonda atandika okutresinga n'alaba nti oli wano. Era kyova olaba nti Katonda aba avunaana. Mwami muliiro ono gw'olaba olutatuusa baana be mu ggulu. Wangi aba avunaana omuweereza abayimiridde awo. Yesu Kristo yeebazibwe. Nina essanyu okugamba ekigambo kino. Mukama weebale. Mukazi gwe musajja gwe mutalamulira jangu wano. Aleluya. Eno essaala togikwatibwa ennaku kino nkikubuulira. Eno essaala fukamira wansi. Katonda omulungi omwesigwa guno mukono gwa mukyala mulira. Buli mukazi omwesigwa n'omusajja omwesigwa ng'owa ekimu eky'ekkumi ku Bible Empire ng'owaayo ekiweebwayo wuliriza. Katonda omulungi nannyini kisa. Kitange tukwebaza tukusinza tukuddiza ekitiibwa. Oli mulungi osaanidde. Katonda wange olwaleero oŋŋambye ogenda kukola ebyekisa
eri abakazi n'abasajja abo abawuliriza eddoboozi nga bawaayo mu nnyumba yo. Katonda wange waŋŋambye ogenda kukyusa ebyabwe byonna olwaleero. Katonda wange mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, ndeeta abakazi n'abasajja abawaayo mu bwakabaka bwo. Mbaleeta mu bwakabaka bwo. Katonda wange mbaleeta mu bwakabaka bwo. Kitange buli ekibadde kyabakisibwa ng'omulabe yabaggalira, mbakomezaawo mikono gyo. Buli mulabe wabadde yabaggalira, Kitange oŋŋambye ogenda kikola plus. Katonda omulungi omwesigwa, Baba no mikono gyo mu mafuta gano, mu kiro kino, akawungezi kano. Katonda omulungi omwesigwa, ke kano akaseerako. Kitange sumulula obufumbo obutukuvu, emyaka, ekisa, obuwanguzi, obulamu, anointing yo. Katonda wange, buli mukazi n'omusajja eyawuliriza eddoboozi n'awaayo mu bwakabaka bwo, mutegululire omukisa gumuyiikire. Mutegulire omukisa, mutegulire obukuumi, mutegulire amafuta g'eggulu agamujja mu kifo wabadde wawangaalidde. Katonda wange, omugulye wankakyo oyo abawanguzi gye batuula, abawanguzi gye batuula. Katonda wange, awo ogambira nti oliiwa omukisa ne wabulawo ne baguteeka. Taata, sumulula omukisa gw'ogw'eggulu, guyikira abakazi n'abasajja abo, guyikira abakazi n'abasajja abo, guyikira abakazi n'abasajja abo. Katonda wange, ekigambo kyo nga bwe kigamba ti gwe okyusa n'otakisa abakazi n'abasajja. Tokisa mukazi ono, tokisa musajja ono, mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Hallelujah. Amen. Twebaza. Amen. Yesu mulungi. Twebaza Katonda. Hallelujah. Mukama mulungi. Webale Mukama, webale Mwoyo Mutukuvu. Saanidde Taata. Katonda. Beera bulungi. Amina. Mutambuze mu nsi eno. Tonkisa bye walagira kumbaako. Ensi ya Mukama n'okujjula kwayo kukwe. Haleluya. Katonda omwana atugambye abadde alika evening walk omutesi kanyumize gwe agenze okulaba ng'oluzungu lutokota emabega. Kaniwumya tugeza n'abaniko gamba nina enkyonyi abadde aludde kiraba ky'obadde oludde okulaba ng'omulaba abadde yakikkisa kikusange ng'otambula. Yesu Kristo yeebazibwe, atenderezebwe Katonda omulungi. Nsanyuse waliwo agenda okweyuna mu lugendo nga besibimu muli mutya bakazi abasinga gye bali boogera luzungu. Waliwo agenda okuweesa bujulizi ombagamba I can't believe it but it's me. Waliwo omukazi agenda okuweweeta olubuto nga yeye, kubanga ebiro by'olimu byakuweweeta lubuto. Yesu Kristo yeebazibwe, ebiro by'olimu ebiro by'olimu byakuweweeta lubuto ng'obulongo bukuli munda. Yesu Kristo yeebazibwe, omwana anyumidde. Waliwo kyogenda okukwatako ng'ogamba I can't believe it. Nga singa abaana babadde basobola okulira mwezi gumu oba ebiri walizadde n'emyezi egi nekigenda kwera omwenda ate obazaale nga ne taata w'abaana omulabako
nga ne mama w'abaana agamba kyekyo daddi. Katonda asumulula, Katonda asaasira, Katonda akyusa ebiro. Mulokole Yesu Kristo yeebazibwe. Ndi butambuze mu nsi eno, tonkisa bye walagira. Yesu yeebazibwe, agulumizibwe kabaka abakabaka. Oyo nannyini kisa, nannyini ffe. Mwana gwe, omuti gw'onoolinnya gw'onooba obikoleddeko gugwo. Toyinawo osobola kooyera mu Katonda ate Mukama buli wamu agabirawo ekirungi. Kyamagero ne kikusanga. Mukama n'akola ebikulu. Katonda tasobola kwogera. Nebaza Katonda. Yatuwa ekigambo wano ng'ennaku z'omwezi 20 mumeka maama mukyala Mulira? 25. Naye yagenda okwogera nga 25 ng'asumuludde. N'agamba nti agaba embaga 3. N'atwogera wano n'amanya n'agalonda. Naye tugenda okuva mu saaviisi. Ng'omukufe munnaffe omukufe Mukama balonze. Ng'ekifaananyi ky'omulenzi akisindise. Kati waliwo anyweza endagaano. Waliwo ajjayo essanduuko ey'endagaano y'eggulu. N'agaba omukisa. N'atereza omwami, n'atereza omukyala. Omukyala n'amuteekamu bipya, n'omwami n'amuteekamu bipya, kubanga Katonda yakigabye. Katonda n'agaba omukisa. Katonda n'agaba omukisa. Embaga n'etuukirira. Nga bw'olaba eggulu bwe lyagamba nti kyekyo kijidde wa Morini. Ye Katonda aleeta kikyo olwaleero mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ye Katonda oyo atuukiriza endagaano. Ndi mutambuze mu nsi tonkisa bye walagira. My time is now. Okumbaako. Nsobola okuzaala. Nsobola okuzimba. Nsobola okulinnya ennyonyi. Nsobola okutegera gye ndaga nti ŋŋenda wano. Katonda wange asobola. Haleluya. Atenderezebwe Katonda w'abakazi n'abasajja abeegese Katonda waabwe amaaso ne bagamba bino bye biro byange. Buli lwolemera ku biro byo Katonda akola. Omuwanguzi tawanika. Omuwanguzi alemerako. Omuwanguzi yeewaayo. Omuwanguzi abanga ali mu lutalo tassa mmundu. Asigala akkiriza Katonda. N'agamba Mukama, kati wano wentambulira bazaalirawo, bafumbirwa, we wano wendi, bawangula, balaba Katonda, batuuka ku byabwe. Banga omuwanguzi tawanika. Owanika olagewa. Wangi? Owanika oddewa. Ensi ya Mukama. Sanyusa olwaleero ndi musanyufu olw'ekisa kya Katonda. Yesu Kristo yeebazibwe mulokole. Bino bye biro by'omukazi. Nange obusajja. Mukwano gwange nagambye ekigambo kino nakiwulidde. Nakitende Grace. Waliwo ekyali kyatusikisibwa n'okwata ekkubo ekyamu. Kino nkigamba olwaleero. Kigambyeko mukwano gwange omu. Nze wenvudde ne wentuuse. Olwaleero nkusabira essaala ey'amazima. Wenvudde wentuuse. Olwaleero mukazi gwe ne mukyala Mulira nziramu ne muyita wano. Musajja gwe. Olwaleero nkusabira essaala ey'amazima. Lwita Shira. Olwaleero nkusabira essaala ey'amazima. Buli muntu ali ku Bible Empire. Kasooke nkunyumiza sitole eno okusabira essaala ey'amazima. Ffe Katonda tukolera embaga. Ye tukolera ki? Yogera nnyo. Embaga. Katonda tukolera embaga. Ffe twali tetulina kye tuli. Naye yatulaga amazima ge.
mu mbaga tetwateekamu wadde. Yes, Lord. Olwaleero Katonda eyatuwa obufumbo obutukuvu n'asisinkana omukazi mu kirooto n'amugamba dduka okolera abaana bange embaga. Nze seewaana byagaana njogera amazima. Katonda oyo wuliriza empete n'ogiraba bangi abaginoonya. Empeta nga Katonda bw'akwesigisizza muntu we. Katonda mu buli kintu alina akasanvu. Katonda mu buli kintu alina akasanvu. Nkiddemu. Katonda mu buli kintu alina akasanvu mu bikyoyagala. Katonda alina akasanvu k'ennyumba. Katonda alina akasanvu k'obugagga. Katonda alina akasanvu k'obufumbo. Katonda alina akasanvu k'abaana. Katonda alina akasanvu k'obulamu. Katonda alina akasanvu k'emirembe mu maka. Katonda alina akasanvu k'amagezi. Katonda alina akasanvu k'ekisa ekipya. Yes, Lord. Katonda alina akasanvu mu lunaku olw'enkya eri omukazi n'omusajja ali ku Bible Empire. Hallelujah. Katonda alina akasanvu nga kafeesinze mu ggwe nga keeka obuwanguzi. Katonda alina akasanvu eri abakazi abataddeyo kutu, eri abasajja abataddeyo kutu. Alina akasanvu k'okwolesebwa okw'amazima. Katonda alina akasanvu ak'ekyo ky'oyagala. Yesu Kristo yeebazibwe mulokole. Mukama alina akasanvu. Singa yali talina akasanvu singa tetukyamera nviiri. Naye alina akasanvu. Olwaleero ekiro kya leero ssaawa zino 4:30. Ayi Mukama Katonda wange, ng'emikono gyange giri mu Bayibuli. Buli mukazi n'omusajja ali ku Bible Empire alina ky'ayagala. Oyina akasanvu kaffe. Kitange mpita akasanvu ak'obulamu obulamu obuva ku Namulondo yo. Mpita akasanvu ak'obulokozi bwo obuva ku Namulondo yo. Mpita akasanvu k'emyaka akava ku Namulondo yo eri obulamu bwaffe. Mpita akasanvu k'empewo ennamu akava ku Namulondo yo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Mpita akasanvu ak'obufumbo obutukuvu. Mukama tulabye ekisa olwanirira abafumbo. Ekitanda ekitukuvu okirwanirira. Mpita akasanvu ak'obufumbo obutukuvu. Dadi oyinza. Kagabira abakazi n'abasajja bali ku Bible Empire. Kubanga osobola. Oyina akasanvu ak'obugagga. Taata gaba obugagga bw'ensimbi. Mpita obugagga bw'ensimbi obuva gy'oli Katonda wange eri omukazi n'omusajja ali ku Bible Empire ekiro kya leero. Katonda wange gaggawaza. Katonda wange saasira. Kitange mpita akasanvu eri abakazi n'abasajja bali mu maka ng'obwenzi y'enkata gye beetikka. Kitange akasanvu ko akatereeza omusajja oyo kempita eri omusajja oyo. Kitange omwambule ddala omuddiza ekisa eky'eggulu
omukazi oyo omwambule eddala omuddize ekisa ky'eggulu. Katonda wange essaala eno gisabira buli mukazi n'omusajja ali ku Bayibuli. Buli mukazi n'omusajja abadde mu kigambo okusoberwa nga takyakwesiga na kwesiga. Katonda wange kaakulabe, Katonda wange kaakulabe, Katonda wange ggulawo amaaso ag'omwoyo eri omukazi n'omusajja akulabe, kubanga ekyo kitonde kyo. Ggulawo amaaso ag'omwoyo, Katonda wange omukazi oyo akulabe, omusajja oyo akulabe. Mpita omukono gwo ogw'ekisa ku bakazi n'abasajja ng'abadde atambula binsobedde naye ng'obulamu obumuwadde naye nga tamanyi kiddako. Katonda wange biyingiremu, yingiramu ssebo, biyingiremu mu linnya lya Yesu. Mukwano gwange Yesu watulaga ekisa otuwa obufumbo obutukuvu. Wanise emikono gy'oli ssebo. Buli mukazi ali wano nga yeetaaga ekyo, buli musajja ali wano nga bugabirizi bwe bugaanye. Taata ggulawo obagabirire. Taata oyo abadde anoonya omubeezi ng'ekkubo libadde libuze walina omusanga. Taata lagirira omukazi oyo ekkubo, lagirira omusajja oyo ekkubo, asisinkane mukwano gwe bakole obufumbo obutukuvu kubanga buba gy'oli. Mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Haleluya. Amen. Twebaza Katonda, tusinza Katonda. Ensi eno, haleluya, Yesu Kristo yeebazibwe. Buzibye, tomorrow is your day. Tomorrow is your day. Enkya lunaku lwo, enkya lunaku lwange. Tewaliwo mu bulamu bw'ensi eno kiremerawo ng'oyise Katonda ate ng'omwesize. Zabuli 119:5 n'olw'enkaaga. Naalowooza amakubo gange ne nkyusa ebigere byange eri ebyo bye wategeeza. Waliwo abakazi n'abasajja ffenna. Naalowooza amakubo gange ne nkyusa ebigere byange eri ebyo bye wategeeza. Naalowooza amakubo galiwa. Waliwo omuntu ng'amakubo ge gajja essuubi mu Katonda. Kiddemu nzikirizibwa kyogera, Mwoyo Mutukuvu akimpadde. Waliwo abakazi n'abasajja ffenna nga waliwo kiwajjako no Katonda kino tutya kati kikyakumbaako. Gwe weetonda wangi. Olwaleero lowooza amakubo go, okyuse ebigere ebyo obizza eri Katonda. Omwana ow'omuwala asisinkanye Samubodde n'ayogera oluzungu okulumala mu bbinika. Yakedde lunaku dduwa Katonda. Mukyala mulina ndowooza otegedde. Olunaku yaluwadde Katonda. Kabi olowooza amakubo go n'ogakwasa Katonda n'otandika okukolagana ne Katonda, ogenda kusanga ebyenjawulo mu kkubo lyo. Munnange katwogere obujulizi. Ekigambo ekyo toyogera muntu agambye nti asanyuse kubanga ki? Yogera nnyo. Amaze emyaka. Yogera nnyo. Amaze emyaka nga tafunangako muntu amuyimiriza kumugamba nti hi, how are you? You're smart. Ebintu bino olabanga ebisaaga. Nagambye omuwala amera ebbeere. Omanyi lwaki njogera ku mabeere? Kubanga abasajja ffe tetulina bwe tumera. Njogera ku bakazi. Twamera. Omukazi
atuuka ebiro n'amera ebbeere. Amabeere gano meesigwa gamanyi omusajja Katonda taata w'abaana mu lubirizi we wava, era gakoowa mangu olutabaalo. Yesu Kristo yeebazibwe. Gakoowa mangu olutabaalo, gagamba gy'otutwala ne si ewaffe. Okitegeera? Kati golaba ogwa kasajja nga kale kakagwako ng'embuzi, obwana bw'embuzi. Walaba ku mbuzi ng'eyonka. Nako omusajja tanywako ennywanto nga tezinayosa n'abaana. Kumbe ekkubo lye tubadde twakwata twakisibwa, osanga gayaaye gakunya ddoola nga bakukunya amabeere nga galinda. Kati nga gw'okwata ekannabulemu, ng'ova ekannabulemu nga bakulya kyajubira, ng'ova ekyajubira bakusanga gomba nga weegomba, nga bakusanga maddu ng'oyitawo, ng'okkirira. Naye nga Mukama ayagala osome olunyiriri luno. Naalowooza amakubo gange n'enkyusa ebigere byange eri ebyo bye wategeeza. Babikyusa batya? Mukama ntuusa emyaka egifumbirwa. Katonda wange mpa omubeezi oyo agenda okugira mu jjiya ti ntwale ewa taata, ntwale ewa ssinga. Ebiro ebigambo ebyo bibaawo, naye gw'ogenda okulaba ng'otambula. Ogenda okulaba tukulaba toyonsa naye ng'okira oti. Toyina mwana otyeno kyogera. Oli yansise nga mbuzi. Katonda akulaba. Wakisibwa. Waliwo yakwogerya akakwa kalifumbiro. Munange bino byetwogera bya mazima. Tubirabyeko. Okitegeera? Waliwo abakazi ng'oli wano ku Bible Empire naye omanyi gundi bwawunya. Ekyo kyasigalira kitone. Naye ng'olinga omukazi nti oyinza ogamba akaana kakaba gasaanuuse. Kumbe baaba wabudde kaŋŋamya ke kakuyonse. Yesu Kristo yeebazibwe. Kati mu mbeera eyo nga kunyeko ga taata, ndimutambuze mu nsi natambudde, tonkisabye walagira, ng'ennywanto zikuluma. Okimanyi ggwe? Ndimutambuze tonkisabye walagira. Yesu Kristo yeebazibwe. Waliwo ebintu by'olaba. Taata ndimutambuze mu nsi tonkisabye walagira. Ngoba ku ŋŋamya. Yesu Kristo yeebazibwe mulokole. Ndimutambuze mu nsi. Kubanga omusajja ono amanyi agenda kuzaala. Omwana yagenda okuyonka amabeere. Ate mulekerawo bayita papasiti boni. Agenda kuyonka ng'akabuzi akalume. Akuyonke ng'akutomera. Yesu Kristo yeebazibwe. Ndimutambuze mu nsi tokisa bye walagira kumbaako. Tonkisa. Bino ebiro tonkisa ssebo. Onkisizaamu gannumye kitegedde. Ensi eno waliwo olugendo lutalina kukisibwa Katonda. Kimala gwe tokooye. Otambula amabeere gayomba. Katambula gayomba. Kale John. Otambula gayomba. Kale John. Yesu Kristo yeebazibwe. Amina. Ekitiibwa kya Mukama. Mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu, mukazi gwe abadde atambula nga gayomba. Kale Stephen, Katonda akumpeera omwami aweesa Katonda ekitiibwa. Amina. Gifuti agambye babayita ba bebi kyokka nga bazeeyi. Yesu
Kristo yeebazibwe. Amina. Bamubuuza nti ndekaawo ku famasi ali ku booda banange mulina eddagala eriwonya ebiwundu by'okumabeere wazala n'otatubuulira byampuna akaana kaakulumye byampuna musawo n'obisobolera wa akasajja kamuguddeko kiyifuyifu kanywedde omwenge kagenze okugira kati ng'ebbeere kali kuta ndimutambuze mu nsi tokisa bye walagira kumbaako ssebo mu nsi eno ndimutambuze nk'oyo okuluma amabeere ndimutambuze mu nsi. Sajja abamu balisiivinga n'essimu ng'ali ku bbeere lya mukazi anuuna. Alo ogenda okula mukazi gakuba nawe togenda na bbeere lyange. Yesu Kristo yeebazibwe. Tuli mu Zabbuli 10:19 olunyiri lwa 19. Ndimutambuze mu nsi tonkisa bye walagira. Omusajja akwatidde ebbeere ku gundi agenda ati no kabonero ka Katonda akulaga nti ovudde mu stage eno ogenze mu ndala n'ogaana okweyogerako n'ogaana okweyogerako kati bano ne batandika okwogerera ne bagakuyonka n'olyokugamba bano bayonka wenogirako oti tukulaba oli mu ofiisi twakolako nammwe natukulaba banange ekifuba kinnuma netumuga waiweza jiini za musajja zokka musajja nga tayambala jiini. It's a long story my brother. It's a long story. Abakazi balina ekigambo it's a long story. Makabiri g'abakazi otambula gakolima kati olwaleero Mukama Katonda eri omukazi akubya aleluya olwayi Mukama yanukuza omuliro akumpera obufumbo obutukuvu akumpera emirembe mu maka. Yesu Kristo yeebazibwe omulokole. Oli kitonde kya Katonda takukisa bye yalagira. Ebintu biri bwe biti tuyisa omuliro era tukyaguyita. Gwabadde agamba nti omuliro hewu olimba tuyisa omuliro ate tukyakola ki kimanyi olwaleero paka mukazi gwe musajja gwe ng'owangudde kikuddiremu paka mukazi gwe ng'ejjoogo lya sitaani likomye ng'ojulira Katonda paka ejjoogo lya sitaani nga likomye paka ng'ofumbiddwa paka ng'okulaakulanye paka nga Mukama ogamba nti Mukama akikoze. Yesu Kristo yeebazibwe. Ejjoogo lya sitaani lirina okukoma. Mukama n'akuwa ebirungi omuyayi n'akumanyiira omuyayi najja mpolampola n'ayingira mu maka gammwe. Gwe mukazi gwe nkusabira olwaleero buli ekyayingira mu maka go Katonda omulungi omwesigwa ku luno ekkubo lyakwasizza lya muliro guleke gwake guleke gwake yita gukowoole weeguli. Yesu Kristo yeebazibwe mulokole. Tutenda tusinza kubanga mwesigwa. Munnange olanga bwe tukuŋŋaanye kati ssaawa zino ku Bible Empire ffenna tuli baana ba Katonda era tolina osobola biviiramu nti olagewa kasolya ka nnyumba tolina osobola kwekweka kino kiwulye bulungi. Waliwo Katonda mu nsi eno eyakutonda eyantonda. Wiiki eno gye tugendamu
buli mulabe kye yali yakukisa nga yakikwatako ekikyo. Owulira? Buli ekibadde kyakwatibwako nti kya Lukiya, kya Mutesi, kya Gifuti, kya Saara, kya Deyize, kya Nanyanzi, kya Namaganda, kya Suzani, kya Patrick, kya Joan, kya Maria Tabala, kya Junior, kya Bible Empire, kukuna omulundi kya Kisakye, kya Justin, Esther, Winnie, Daisy, Reste, nga ekikyo kyakwatibwako amagalo n'okisibwa. Grace. Aya. Aha. Nakitende. Rita Sheila. Nga ekikyo kyakwatibwako n'okisibwa. Nodda mu kubonaabona nga Mukama yakutondera ebibyo. Nga waliwo yalinnya mu mukisa gwo. Ora abaseetere yandalaba. Nga waliwo ekibadde kibonyaabonya obwongo bwo. Ogenda okulaba bwoti. Ntunulira bulungi mukwano gwange. Ogenda okulaba ng'ogenderera bwoti. Ng'owulira kamunguluza akukwata. Notandika okunoonya bwoti. Kankwate wano soko omulamu bwoti. Nomala n'oddengu. Mukama olimponya ddi olumbe luno. Fire. Ekyo kibadde kikwata memole yo. Nekikwata n'olulaba ng'ogenda bwoti. Bali wano ku Bible Empire ngo ogenda okulaba ng'ogenda bwoti. Ng'owulira tokyasobola kukyebeera. Buli ekibadde kikugira bwe kiti nga kikyusa yo destiny. Buli we kijja bwe kiti kibanga omukazi oba omusajja nga bakusazeeko layini. Nga bagyeko layini yo nga tekyalina netiwaaka. Kizze taata weebale omwoyo omutukuvu. Wali olabyeko essimu yo nga terina netiwaaka. Kati embeera eyo buli weekugwira omulabe ng'akuyingizaamu chipu eyiye kati ogenda okudda bwoti nga amaze okutwalako ebibyo. Okitegedde? Olwaleero buli mukazi n'omusajja ng'obadde oyita mu mbeera eyo. Kino kituli kumpi nga busungu. Mu mafuta ga saaviisi eno buli ekibadde kyawugula ebibyo nga kijja ne kikutomera ne kiwugula ebibyo. Wabadde olina okonsiivingira nga tokonsiivinga alaba seeteriya. Katonda omulungi omwesigwa nkuyita yanukuza muliro. Ku lw'abakazi bano ssebo yanukuza muliro. Buli wabadde ogenda okusisinkana obuwanguzi bwo nga kikuwugula. Buli muwugula abadde yakwata ebibyo mukwano gwange. Ora abaseketerebo yandalaba. Katonda wange yanukuza muliro. Nanyini kisa yanukuza muliro. Buli ekibadde kigwira abakazi n'abasajja nga kiringa ekikamente nga kijja nga kibakama mu kiro. Ne kijja ne kibakama mu kiro. Nga waliwo ekijja ne kibakama mu kiro. Nga waliwo akasota gw'omukazi oyo akabadde gakugira. Katonda yanukuza muliro. Ayo kyendagaano ezo ezibadde zikugwira. Amaanyi ga Katonda gagamangi. Amaanyi ga Katonda gagamangi. Amaanyi ga Katonda gakyokya. Amaanyi ga Katonda gakyokya. Amaanyi ga Katonda gakyokya. Amaanyi ga Katonda gakyokya. Omuliro gwa Katonda gukyokya. Taata eyo ebadde gwira omukazi n'omusajja gakyokya mu linnya erya Yesu. Gakyokya mu linnya erya Yesu. Gakyokya mu linnya erya Yesu. Gakyokya mu linnya erya Yesu mwana Katonda omulamu. Amaanyi ga Katonda amaanyi gaako. Ekisa kya Katonda kikyo kyanukuza omuliro eri abakazi, kyanukuza omuliro eri abasajja. Amaanyi ga Katonda agokya endagaano ebadde ekugwira mukazi gw'omusajja gwe nga buli otuuka ku buwanguzi, nga buli otuuka ku kikyo nga waliwo ekikugwira ne gajja gakibba mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu. Kiita kijja mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu. Kiita kikutte musenye enkalo ez'akan'omuliro mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu. Nangirya emirembe ku bakazi n'abasajja ababadde basibibwa omulabe Sitaani. Buli mukazi n'omusajja tola emirembe gya Katonda. Tola emirembe gya Katonda. Tola emirembe gya Katonda. Tola omusaayi gwa Yesu Kristo mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Tola omusaayi gwa Yesu Kristo mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu. Haleluya. Haleluya. Amen. Amina Maria. Yesu Kristo yebazibwe.
Ulira. Nyiriza lyo batumala. 5:9. Nalowooza amakubo gange n'enkyusa ebigere byange eri ebyo wategeeza. Nayanguwanisirwawo okukwata ebyo bye walagira. Nalanguwanisirwawo okukwata ebyo bye walagira. Nayanguwanisirwawo. Bino bino byakwanguwa si kulwawo. Hallelujah. Mukama akulagira ki olwaleero? Katonda wakulagira ki olwaleero? Nsekisiza bwe yalagira okubaawo. Naye Mukama agamba bw'okyusa ebigere yanguwa tolwawo. Kkiriza. Kolera mu kukkiriza. Weweeyo mu kukkiriza. Salawo n'okukkiriza. Yes, Lord. Agenda kukulembeza kisa. Hallelujah. Amen. Amen. Webale Yesu. Tukusinza tukuddiza ekitiibwa. Mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Ekyampisiza mukyala muliira wano kye kino. Tomulaba naye omuwulira. Tomulaba naye okola ki? Omuwulira. Tomulaba naye okola ki? Omuwulira. Wabeewo eddoboozi ly'owulira nga baliyita akakyusa bulamu. Yes, Lord. Eriva eri Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Hallelujah. Wabeewo eddoboozi ly'owulira nga buli wogamba nga ligamba oyitawo tuwangula tutuuka. Amen. Hallelujah. Amen. Wabeewo eddoboozi ly'owulira. That is your man. Yes, Lord. Today you're conceiving. Amen. Amen. Wabeewo eddoboozi ly'owulira. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Twebaza Katonda. Mwesigwa Yesu. Mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Kitange tukoze bulungi. Tuyiringisa wiiki eno mikono gyo ate nga tumalako omwezi ogw'omunaana. Osaanidde kabaka ba kabaka. Yegwe omutandisi era yegwe w'enkomerero. Twatandika naawe era tukomekereza naawe omwezi guno. Yegwe Katonda, yegwe Katonda. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri mmeka? Ndowooza 29. Enkya 3. Gugwako 3 mu Lwokubiri. Katonda omulungi omwesigwa ateeketeeke emmeeme eyo buli ekibadde kyakisibwa obulamu bwo ogenda okuyingira ogw'omwenda ng'olina akabonero akakwatikako mu linnya lya Yesu. Ng'olina akabonero akakwatikako mu linnya lya Yesu. Katonda omulungi omwesigwa wiiki eno tugiteeka mu mikono gyo. N'omwezi guno tugumalako olw'ekisa kyo ssebo. Kabaka wa kabaka osaanidde n'omukono gwo gusaanidde ogw'ekisa. Tukusinza tuggulumiza. Ensi tukisiza bingi naye tukomeza mu wiiki eno. Buli ekibadde kyakisibwa omukazi n'omusajja bino bye biro tunayanguwa n'ettalwawo. Kabaka ba kabaka osaanidde okola bikulu eri abalwadde n'owonya. Eri abaviiriddwako abaabwe n'osaasira. Katonda wange omulungi omwesigwa tukuyita obune wonna osaasire bonna. Isirayiri ogiwa omukisa. Omukazi ono muwa omukisa. Uganda ogiwa omukisa. Ensi eyo omukazi oyo mwali mwalabidde ekisa omuwa omukisa. Nangira ekisa kya Katonda eri abakazi n'abasajja. Katonda akufuula azaala e Canada. Katonda akufuula afumbirwe embaga y'ekitiibwa e Scotland. Katonda akufuukire afuna ebirungi e Germany. Katonda akufuula omuwanguzi wali e Buwalabu mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. E South Africa wabeerewo embaga ey'ekitiibwa n'obuwanguzi obw'ekisa kya Katonda. Wano e Uganda Katonda omulungi omwesigwa wegeeserera ekigambo ekyo wekisimbudde. Katonda wange okola ebikulu eby'amaanyi. Katonda omulungi omwesigwa katuwulire obujulizi e Nairobi wano. Katuwulire obujulizi e Sweden, e Netherland, e Germany. Katonda omulungi omwesigwa okola eby'amaanyi nga kyekisa kyo. Katonda wange webale kikozi tukwasa famire zaffe otukole bulungi ddadi era nga tukwebaza otumazaako wiiki ey'ekisa kyo. Kotuyingiza wiiki egamba totukisa byolagira tubaako. Ensi etuwesewese batulagiridde amakubo amakyamu ne tukwata ago ssebo naye ku luno olwaleero tukutte ekkubo ly'Ositange. Ensi etulagiridde amakubo agatali gago taata naye olwaleero tunakwatanga ekkubo lyo erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda kubanga lyekkubo n'amazima n'obulamu. Mukama wange Yesu, ensi etulagiridde makubo malala tebatulagiridde ekkubo n'amazima n'obulamu.
batulagirira amasabo, batulagirira bitajjansa. Naye Katonda wange tukomye omukubo. Oleme tukisa byewalagira tubaako. Kukwasa omukazi ono ali ku Bible Empire kubanga onfudde omuzindaalo ku taata. Kukwasa omusajja ono ali ku Bible Empire kubanga onfudde omuzindaalo ku ssebo. Kola ebirungi ebyereere okusaasira kukulamu kubeere eri omukazi n'omusajja. Mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Kitange omusaayi gwo gutumale mu wiiki eno. Taata tukuwola omusaayi gutumale ogwa Yesu Kristo Omunazaalesi ku lunaku lw'Emmande. Omusaayi gwa Yesu Kristo Omunazaalesi gutumale olwokubiri. Omusaayi gwa Yesu Kristo gutumale Omunazaalesi gutumale olwokusatu. Omusaayi gwa Yesu Kristo Omunazaalesi gutumale olwokuna. Omusaayi gwa Yesu Kristo Omunazaalesi gutumale olwokutaano. Tugukoowola taata. Omusaayi gwa Yesu Kristo Omunazaalesi gutumale olw'omukaaga. Omusaayi gwa Yesu Kristo Omunazaalesi gutumale ku Sande nga twebaza. Mukama ngo tusimbira wiiki empya ey'ekisa ky'omukwano gwange. Ayi Katonda omulungi omwesigwa. Wampa emmeeme eyagaliza. Mukama olwaleero mpita ekisumuluzo eri omukazi n'omusajja. Ekimuggulirawo Bible Empire yonna. Ekiggulirawo omukazi oyo n'omusajja oyo. Kitange akulabe ng'oli naye mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda omulamu katusaba. Haleluya. Mukama mulungi ekiseera kyonna. Haleluya. Twebaza Katonda akunjagalira akumpere wiiki ennungi. Katonda omulungi omwesigwa yanukuze muliro buli ekibadde kyalumba ekkubo lyo nga bakulagirira ffu. Ensi eragirira amakubo amafu ne Kristo atuwa ekisa kye ne kitunona ne kituwa amakubo amatuufu. Twebaza Katonda, tumusinza, tumuddiza ekitiibwa mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Tumuddiza ekitiibwa kubanga mulungi atwagadde. Omukono gwa Kristo Yesu gukumale gubeere naawe emirembe n'emirembe. Amiina. Emirembe n'emirembe ki? Amiina. Webale omwoyo omutukuvu. Webale taata. Buli mukazi ali wano olwaleero na buli musajja kano bakayita kafekki. Laba Katonda mu bulamu bwo. Laba Katonda mu bulamu bwo. Ompulira? Waliwo atampulira naye ampulira kikyo. Bw'atampulira si kikyo. Laba Katonda, sigenda olabe Katonda wabula laba Katonda mu bulamu bwo Patrick. Yes, Lord. Laba Katonda mu bulamu bwo. Azaaza n'akuza. Mulabe mu bulamu bwo. Laba Katonda mu bulamu bwo. Laba Katonda mu bulamu bwo. Laba Katonda alagirira ebyo bye yalagira okubaako. Laba Katonda mu bulamu bwo. Mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Laba Katonda oyo azaaza. Laba Katonda azimba. Laba Katonda akola embaga. Laba Katonda agaggawaza. Laba Katonda awangaaza. Laba Katonda awumuza emmeeme. Oyo Katonda oyo gwe nkuyitidde gw'oba olaba. Katonda ajjanjaba n'awonya. Katonda oyo gwe nkuyitidde nange gwe nneeyitidde. Laba Katonda oyo asumulula abato mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Haleluya. N'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okuseekya kw'Omwoyo Omutukuvu kubeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mirembe egitaggwaawo. Amiina era amiina. Amiina era amiina. Mukama akunjagalire. Mukama akunjagalire. Katonda akunjagalire akusuze emirembe wiiki ennungi ekisa kya Katonda. God bless you. Hallelujah.